munange nga tugenda mu nkinzi waliwo omusajja edda yali firimu sita oba kati Donien yaliwo oli bamuyitanga Bud Spencer. Bwe njogera ku Bud Spencer bw'oba omutegeera emyaka gyo giba mikulu. Bud Spencer si wa nnaku zino. Ennaku zino babalaba firimu ki? Abamu balaba ebimenke, olaba ekintu kitambula kisinga ekibuga obuwanvu. Eyo si firimu, muli mu bintu bya kitumbavu. Bud Spencer yayingiranga n'akuba ebbaala n'agimaliriza. Kati simanyi ngeri gyababeerangawo ddirisa ligule, teryabanga na ligule. Asooka n'akuba omu n'akuba eddirisa ne livaamu n'afuluma nalyo. Agwe bweru ng'awedde. Kati mwabali eno mutandika kulaba babiri ebweru. Basatu tumanya Spencer kyakola munda eyo. Kati waliwo bano abaasigalanga eno wabweru. Omugaga aba ow'amaanyi bwatabula abaleebeezi. Abo be baakubanga bw'oba olengera balowooza nti be bali mu kkuba naye nga bakuba mirambo. Bud Spencer yagenda ng'ofulumya omuntu ng'awedde. Kati eno ebweru ne weekyanga n'osota n'ojjayo obukodyo nene nga obukodyo bw'ojjayo bw'okubataddiza baamumalidde munda. Tuina Bud Spencer mu kanisa bamuyita Kristo. Kubira mukama engaleza amanyo banga amagezi gazi. Abango obwavu Yesu yabuwangula ku musalaba egologosa. Obugumba yabuwangula. Obwavu yabuwangula. Endwadde yaziwangula. Emige gyakubwa Yesu gye gituwonya.